Tugende ku vidiyo eyatuleese olwaleero. Vidiyo eyatuleese olwaleero, ngenda kusooka kuyisaawo, mbadde ndudde obawo ekigulalogi. Njala mbawo ekigulalogi kino, kigenda kubeera nga kikwata ku buli Munnayuganda yenna gy'oli, naddala ng'osukka emyaka 18 naye ng'ate watandika okwetakulira. Buno baka njala bukuweereza nga mbuyisa mu kiggulalogi. Era njagala ekigulalogi kino nkijje mu lufumo olugamba oba lutwogera tugamba nti nno, nti ngenda kijja mu lufumo lwetutera nnyo ffenna okwogera ffenna. Njagala tukiwulirize bulungi nnyo. Olufumo luno lugamba lutya? Olufumo luno lugamba nti nno mwana mugimu ava ku ngozi. Mwana mugimu ava ku ngozi. Lwaki mwana mugimu ava ku ngozi? Ebiseera bisinga abazadde okuli maama ne taata batta ekyama ne bakola amaka. Mu maka ago ekivaamu amagoba gabeera baana. Abaana abo enkuza gye tubakuzaamu wattu yesinzirako biki banaabeera mu nsi, ate nabo abaana bwe bali bakuza batya. Kati gwe omuzadde, engeri gye wateekateeka omwana ge magoba g'osuubira okufuna. Oba omwana amuteekateeka bubi, tosuubira mwana kuva mu bulungi. Naye ebiseera ebisinga abazadde obuvunaanyizibwa babukoze, naye kati abaana ennaku zino enteekateeka yaabwe enfu. Lwaki enteekateeka yaabwe enfu? Ebiseera ebisinga nabagamba sikola video za social life, era mundaba nga ebintu bingi bigudde ku social media ne sibicommentingako. Lwaki? Kubanga eyo si ye sector oba wing gyendimu. Wing eyange na specializinga nnyo mu byobufuzi, naye eri wing ya social life ngisobola bulungi nnyo kubanga na information ne history, naye target yange ngiteeka nnyo kulwanira eggwanga kyekisooka. Lwaki ndeese ekigulalogi kino? Ekigulalogi kino njagala sooka kigumbu, njagala kisooka kisindikira abazadde n'abaana mwenna buli omu gy'oli. Lwaki? Nazzi kuno mu Buganda nga abasajja Abaganda n'abakazi Abaganda ne mu societies endala nnyo, abasajja abakulu n'abakyala bakolanga ensimbi zaabwe n'ebyobugagga. Ebyobugagga bino nabireka emabega nga Mukama abajjuludde ne bisobola okulabirira famire nga tebitemeetemeddwamu oba okusaasaanyizibwa bannakigwanyizi. Naye obudde bugenze buyita, ebintu bino bigenda bikyuka. Abantu abakeera okukola ne mwerekereza buli kimu kyonna kyemusobola okwerekereza, mugenda okukomekkereza nga ebyobugagga bye mulese emabega byonna bitokomose mu kaseera mpawekaaga, olw'enkuza embi ey'abaana n'abaana okwesera ogwa naggamba okutandika okwetakulira. Kati kino kiva ku ki? Ekyokulabirako ekiriwo olwaleero ye muganda affe Prince Job Kafeero, Allah gwe yajjula myaka 19 n'omusobyo. Ekimutawaanya olwaleero ne kitawanya famire ye ne famire endala zonna kwe kuba nti abaana tebasobola kutwala buvunaanyizibwa kwetakulira, ne batunuulira nnyo ebyobugagga by'omusajja bye yaleka bitaali bingi nnyo. Mu kifo ky'obikuŋŋaanya buli omu abe ng'abikozesa okufunamu ekigula magala eddiba, ate bo baatemaatema bitemeetema bitunda biggweewo. Ne weebuuza, so singa eyabikola yali amaze gabirya nga tabireseewo, bandibadde bafunawo ki? Muganda wange, gwe muganda wange ali obuwala n'obulenzi, ngenda kukutegeeza omulimu gw'omuzadde kukuzaala nakusomesa. Era bw'ova mu maka ge ng'omaze okusoma, owezezza emyaka 18 and above, si buvunaanyizibwa bwa muzadde kukolerera, tekiriiyo. Teri ssemateeka wa Uganda akuga nti omwana bw'amala okusoma muzadde alina omuliisa oba omunywesa oba omulabirira. No, already oba omaze okukula ng'ofuuse muntu mukulu, kitegeeza obuvunaanyizibwa bubwo. Era tewaliwo tteeka liraga nti omuzadde ebintu byakola olinako omugabo, tekiriyo, tewaliwo tteeka. Mwe temumanyi lwaki Museveni yakola amateeka n'agawa administrator general nti omuzadde muntu yenna bw'afa emaali ye erina okugabanyizibwa oluvannyuma lw'emyezi 6. Ekyo bakikola kagendere ng'omukadde akogo okusawunyaawo emaali y'abantu abalina ebyobugagga mu Uganda. Era famire nyingi zifiiriddwa ebyobugagga mu mateeka ago ag'ekisiru. Njala sooka kubuula bo gye basibuka, ntalo ki ze mwali muwuliddeko ez'ebyobugagga nga nnyini byafudde babitemaatema nga babitemaatema mu regions endala? Lwaki? Njala kugagga omuzadde munnange ali eyo oba Munnayuganda ali eyo, bw'ofuna akadde kwata ku ssente zo ng'enkuyege zikyakukubira enduulu, ogenda olye ku ssente zo. Ne bw'onookola emmaali ne bakuyita binnyonkondo atonnye emmooli, muganda wange, bw'onoovaawo by'okolerera ebbanga ng'obikuumye, bano abatamanya ŋŋamba b'ogamba nti b'ozaala bo omulimu gwabwe babufuna ddi? Babagamba onoovaawo ddi basobole okugabana emmaali eyo, so si onoovaawo ddi batwale obuvunaanyizibwa obutwala emmaali mu maaso. Bintu biri byanjawulo. Ekigulolo kyayo kigenda kuwanvuwa omukko. Abaana b'ozaala bo babafuuyirira kanwe nti ovaawo ddi bagabane, so si ovaawo ddi basobole okutwala ebibugagga mu maaso. No kati muganda nga buli kasente kookola, fuba okulaba ng'ofuna ekigulira magala eddiba, olye, onywe, oyambale, weesanyuse. Ebiseera ebimu muwulira nnyo abazungu abazze, muzungu, abazungu bazze kutuwa, bazze kulambula, ne mbalaba ku party ez'enjawulo, batambudde ensi yonna. Ekyo bakimanyi nti bw'okola ku ssente zo olina okugenda ozirya. Ne gwe njala kubuuza, akaddugala munnaye Munnayuganda ali eyo, budde ki bw'ofuna ogenda okulya ku ssente zo oba okutuwalinga eggwanga Uganda oba East Africa okumpi? Wali ofunye ddi obudde ogenda okulya ku ssente zo? Naye ng'ogamba nti okola nnyo, savinga ebyobugagga, nga bobisevingira gwe olumala okujja mu ddiiro bwoti, abaana batandikire okwetemaatema, buli omu ng'ayagalako ebyobulye. Kuno kuliko abooluganda abawo bennyini, baganda bo, kuliko oludda lw'omukyala, kuliko abaana bennyini, kuliko n'ab'emikwano. Gwe ngoyaga okutegeera nti ensimbi tola nti wazimba amaka manene nnyo, olunaku lwofa lekawo ekiramu ng'obagamba nti nze munziikanga mu kimu ku kisenge ky'ennyumba yange. Tebagenda kuziikayo. Namwandu ajja kukwata wansi ne waggulu, abaana bagenda kukwata wansi ne waggulu, abooluganda ekola emikwano, kubanga singa bakuziika mu nju ekiba kitegeeza baga ti aa enju yafuuka tetusobola malaalo, tetusobola. Bajja kukufulumya nga abatwala omubbi bakuziike, naye ngaekigendwa kyabwe olwokutuusayo kugabana maaliyo. Lwaki? Kubanga wabategeka bubi. Muganda wange, teriyo kawairo kwakugamba nti okolerera baana bo. Aha, edda bazadde baffe balina enjogera egamba nti abaana balitema emmuli. Lwaki balitema emmuli? Buli lwokuza omwana ng'omulaga nti buli kimu osobola okukimukolera, agenda kunafuwa. Ate mu kunafuwa tomutegese kulaba nti ebintu bino agenda byongera mu maaso. Omwana oyo gw'olufa, omwana agenda kutunda butunzi, kubanga option eriwo. Yensonga lwaki awamu ne mba mukyali balamu, abaana babagamba, "Taata, nze waki tompaako omugabo ogwange?" Era abantu abasinga obukulu, abantu abasinga obungi mu Buganda oba mu Uganda, abaana bennyini be bavuddeko okufa kwabwe nga bassa abazadde batwale emaali, ne bakomekereza ng'emaali bagitunze olw'okuba nti ebintu ebyo teyabikolerera. Akomekereza naye atunze bitunde, ng'ate abitunze obusente empawe kaaga obutono ennyo, n'alyoka ajjawo ekitiibwa ky'omusajja. Muganda, ngenda kugamba, buli lwofuna akadde ku ssente z'okola, genda olye ku ssente zo. Olaba abaana bagenda bagaana kujja kulima bijja oba okukoolako omuddo, nga mbagamba nti ffe mu Busiraamu eyabashiriki, mu balokole bagamba nti oyo sitaani n'okwabya olumbe. Abamu bayinza n'okwesamba okwabya olumbe nti ebikolwa bya basitaani si byakwatonda. Kati gwe kikyoba oyagala mu nsi muno? Bw'obanga abaana b'okolerera bajja tuuka bagambe nti nze sisobola kulima bijja, eddiini tenzikiriza, nti a nti nze n'ebyokwabya olumbe sibimanyi, era eddiini tenzikiriza. Kati gwe ogenda kweyagalira ddi mu ddi mu nsi? Ngenda kugamba, muganda wange, buli kasente kookola lyako, kubanga abagenda okuddawo ng'omaze okufa, muganda wange, tebalina budde bugenda kuteeka nteekateeka ya kutereka bintu ebyo babitwala mu maaso. Abantu abo bagenda kukwata ebintu babirye, babitunde, biggwewo. Yensonga lwaki nti abasajja baali bateeseteese obulungi, famire zaabwe zikyatambula, olw'ensonga nti bakiteekawo mu lwatu nti nze emaali yange tetundibwa, ate era emaali yange ya succession. Gwe muganda, ngenda kugamba, buli ofunanga akadde, vuba zino ebbala zemugenda nowunya omwenge nolekero y'ennyama. Aa, okwo si kubayite okulambula n'okusanyuka n'okulya ku ssente zo. Bw'oba olina akasente ko, yambala bulungi, yambala akagattoko, yambala akasaatiko, genda onywemu kabbiya, onywemu kasooda, olye kanyama, otambuze obulamu bwo nga bwobwagala bwe bubala, kubanga byoleka emabega tomanyi bigenda kukomekeza olunaku lwogenda okufa. Eri abakwesunga okufa batwale emaali eyo. Eri abasula nga basula mu masabo bakutta oveewo, naye ng'akutta okuvaawo akuttira ku maali yo. Takubanja, niyoyinza n'okuba nga wamuwola, naye ng'ayagala oveewo. Bino birimu abaluganda bakola emikwano, bamanyi n'okutuula okuteeseza ofa ddi. Gwe musajja tungoloza nti olina abantu, kumba olina nkwezenge. Njala kugamba, muganda wange, Keera ku makya otandike okumanya kyogenda okuzzaako. Mmwe abaana, ebintu by'otakoleredde byangu nnyo byakutunda, naye ssente z'obikozeemu n'ozitunda, ssente teziba na mukisa, era ogenda zirya zisaanewo nga tona ky'ozikozeemu. Baganda bange, mugende mukole. Ovunaza omuzadde okukuweerera, bwamala okukuweerera oba tokyalina kintu kyonna kyobanja muzadde, obuvunaza obuba bwo ogenda kwetakulira. Kyova baga nti batankulu kwetakulira, batankulu kwetakulira kitegeeza ki? Nti bakutadde oli mukulu, ogende otandika okwetandikirawo obulamu, kibayita nti batankulu kwetakulira. Oba okitegedde oba okiwulidde, ebisigadde bitegeere. Naye nkugambye, buli okolanga ssente, genda olye ku ssente zo. Bemuleka emabega si bantu, kubanga tulaba ebintu bingi nnyo ng'okufa kw'abantu bannaggagga, abantu balina ebintu, kusibuka mu famire zennyini n'abaana bennyini beezaalidde, oba n'omukazi yennyini n'akutta ng'akutta lwa bintu asevinga abaana be. Ng'afundikira mu kikula lujje, muganda wange, musajja munnange, yonna gy'oli, kuba ensonga z'abasajja ziba z'abasajja, wadde abakazi balina nnyo ka sympathy card olw'ensonga nti buli muntu asaasira omukazi. Ndi mu kufundikira kigula luggi. Muganda, ngenda kugagga omusajja munnange ali eyo, bw'oba okyakeera ku makya n'ojjamu akabikka omulalu oba n'ojjamu empale ng'okyazaalazaala buli wamu, buvunaanyizibwa bwo okukuŋŋaanya abaana bo, buli mwana amanye munne, era ofune obudde obatuuze obabuulirire. Tofa ku bakazi bwebazaddemu, kubanga abaana babeera babo. Twala obudde otuuze abaana bo, bamanyigane, bamanyi ki ekyokukola. Olwaki gwe omuzadde omusajja gwolina siiyo yebigambo abaana bagenda otwala? Abazadde abakyala baawule, bo bali mu kwawula, kubanga buli omu kakomberera, buli omu kazaala kayagala akomberere era kayagala kabeere ak'amaanyi. Ŋŋenda kukusaba, oba ozadde abaana 50, funa obudde oyinoonye abaana bo, batuuze, obabuulire ebigambo ebirina okubuulirwa ng'omuzadde. Togeza nga n'olekera abaana b'abakazi bonna, kubanga abakazi baawule. Buli mukazi abeera ne ideology eyiye oba doctrine eyiye gy'agamba omwana owuwe. Kyova olaba eŋŋamba egamba, kubanga ndabako ne muganda ffe, mwannyinaffe Joanita Kawalya, ng'alina ideology gy'aleese. Ideology eyo eba ye ng'omuntu, so si eri mu community. Lwaki abantu basinga obungi bakulidde mu ngalo z'abantu balala? Kati gwe bwoleta ideology ng'ogaa nti gwe ogenda kubeera olubeerera, abaana bo baffe bakulekewo, olyoka omanye nti abaana bo babukuza, ekyo kikyamu. Teri ayina master plan ya bulamu. Abasinga obungi tukulidde mu ngalo z'abantu balala nnyo ne batukuza okufuuka abantu. Kati mugaye, ngenda kugamba, bw'obanga ozadde abaana, fuba okulanga ogatta abaana bo, tobalekera bakazi. Abakazi bo ekintu kye babayita baawule. Buli omu alina doctrine eyiye eri omwana we. Kati gwe ate abaana babo gwolina obbabulira ekisembayo. Naye bw'onoogaana okutuuza abaana bo bonna, oba bazadde bakazi bamalika, am less concerned as long as gwe otudde n'oleeta abaana bo bonna n'obabulira nti nze kitammwe, kino kyembagamba kyekyenkomeredde. Naye bwe abaana bo n'obalekera bannyaabwe, buli mukazi alina doctrine eyiye gyayagala okuteekamu mwana we, era kyova nti abaana bakomekereza nga beeyawudde bonna nti ono omwana mama gundi yamuzaala, ze tibinkwatako. Nno abasajja bedda, bajjajjaffe batuuzanga abaana ne babuulirira, era abakazi bedda bakuzanga abaana batali baabwe. Kano akajanja katandise emyaka gino egya Museveni, edda tebyabeerangawo. Akajanja katandise emyaka gino egya Museveni, edda tebyabeerangawo. Nebino ebintu bitandise essaawa zino. Muze sikuza mwana gwe sizadde. Olina guarantee ki ku bulamu nti ogenda kubeerawo ofe, oba abaana bakusooka okufa olyoka oddeko gwa basembayo? Bw'oba tolina guarantee ku bulamu, then tolina ku guarantee kugamba nti gwe tusobola kulabira mwana wa muntu, kubanga tukirabyeko nti abantu abasinze okuba basinga obungi bazadde baafa bato. Bakuze batya? Ani abakuzizza? Bw'oba tolina guarantee ku bulamu nti ogenda kubeerawo okuza abaana bo bakusooka okufa, gwe then olyoka osembeyo kufa. Mulekerawo okuteeka ebigambo ebyawula abaana, naddala ng'omanyi nti omwana si wo, omwana wa musajja. Abaana bano, wadde baana babama babanjawulo, balina obudde basinkana nga balina ekyama ng'abaana b'omusajja bwe bava muki musaayi ogumu. Ekikolwa lugikiwudde, akatambi katandise. Kale obwo obubaka bukulu nnyo singa oba obuwadde amatu n'obuwuliriza. Bwe tulabira ku byabaddewo, Bannayuganda bangi byabalese bawuniikiridde ku mugenzi eyeekolera emmaali ye. Yagikola mu bulamu, agikola mu bugubi obungi, mu butiti mu mpewo ne yeerekereza otulo ng'omuntu omulala yenna kubanga ffenna tukkiriza nti yali muyimbi tukimanyi. Teri muyimbi ayimba misana. Baatambulanga kiro ne bakuba ebivvulu ng'atakabanira okubeera obulungi mu bulamu bw'ensi eno. Era ng'agamba nti oba oli awo ne bwe ndiba nvudde mu nsi abaana bange waakiri basigale nga balinako we bali. Abaana be yakolanga baategekera bennyini be bakulembeddemu olukwe lw'omusaanyaawo ne batuuka ne ku mbeera ey'okumusimulayo bakakasize ddala nti bonna be yaleka babe. Ggwe omwana atali mu pulaani nga taata wo agenda okukuzaala, owakanya otya baganda bo nti aa oyo alabika si wa mu ffe? Tabagambangako nti alinamu abatali babe. Kaakati bw'owulira ebintu nga bino, ggwe akyali omulamu wennyamiramu. Tetukugaana kutegekera baana bo. Bategekere naye ate ng'obategeka. Bibiri bya njawulo. Waliwo okutegekera abaana naye nga tobategese. Ne by'obategekedde byonna bigenda kufa ttogge kubanga olunaafa nga bo babitunda. Ggwe wamenyeka ng'olowooza omenyekera baana sso ng'ate bo b'omenyekera tebeebirowoozaako, balowooza ku mmere ya leero. Buli lwe batunda ettaka ly'omuzadde kitegeeza osaanyizzaawo omuzadde. Nti abataka bagamba awo ge maka ga muzeeyi gundi. Tukolerera nnyo amannya gaffe gabeerewo. Ewa muzeeyi gundi. Naye bwe abaana bwe banaatundawo era buli aliyitawo aligamba kale awo we waalinga ewa gundi naye kaakati baatundawo abaana bamazizzaawo. Kitegeeza olwo erinnya ly'omugenzi lye yakolerera liba lisaanyeewo. So tulowooze nnyo ku ky'okukuuma ebitiibwa by'abo abakoleredde ebintu byabwe, abakoleredde amannya gaabwe, naffe tubalowoozengako tukuume amannya gaabwe gasigale nga gayimiridde.